webale kunyumiru ebyafaayo. Kumurundi guno tutunulidde ebibinja byabakwata mundu ebyavaayo kubiranga bilwanyisa gavumenti ezaliko okusingira ddala ya UPC yali eze mu buyinza. Yusuf Kironde Lule bwe bamujja ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga mu mwezi ogw'omukaaga 1979. Bakabineti memba be abamuwa amagezi okubeera nga teyeebuuza ku National Consultative Council, nga mu bano mwe mwali Andrew Kayira, Samu Sebagereka, Arnold Bisase ssaako n'abalala baasalawo ate okumwekutulako. Nga wayise omwaka gumu, abamu ku bannayuganda abaali basomyeko ebitabo ebiwera baasisinkana abakulu bano abaali bakwano ba Yusuf Lule ne bagabana nabo endowooza yaabwe. Era nga muno mwe mwali okuba nti balina abantu mu Middle East abasobola okubateekamu ssente olwo ne bajjako gavumenti. Mu mwezi ogw'omunaana n'ogw'ekkumi 1988 enteeseganya z'abano zaali zigendedde ddala mu maaso n'okukula era nga muno mwavaamu okutondawo ekibiina kya UFM kiyite Uganda Freedom Movement nga kyali kikulemberwa Dr. Andrew Lutakome Kayira. Desemba yagenda okutuuka nga bano bakoze gurupu esobolera ddala okulwana ateekako n'ebyokulwanyisa nga babiyingiza dde eggwanga. Abamu ku balwanyi be baalina mwalimu abaali abaamagye mu gavumenti y'abafuzi b'amatwale, abaali abaamagye mu Uganda Army mu kiseera kya musajja mukulu Idi Amin, nga kw'otadde n'abaava mu UNLA. Kigambibwa nti gurupu y'abano yali ekkiririza mu kubeera nga bawamba obukulembeze nga tebagenze mu nsiko kulwana. Era olwo mu February ng'ennaku z'omwezi mwenda 1981 bano baagezaako okubeera nga bawamba gavumenti y'Obote II. Wabula enteekateeka ne zigwa butaka. Era nga kigambibwa nti ku mulundi guno amagye g'Obote gadduka mu kibuga okusukka essaawa 12. Ate April omwaka gwe gumu, bano era baagezaako okubeera nga bawamba gavumenti ya musajja mukulu ono wabula ng'era tebyatambula bulungi. Nti ku mulundi guno, Obote yawalirizibwa n'okubeera ng'adduka mu kitundu eky'Essoloti, ng'eno gye yasinzira n'alabula Abaganda n'abategeeza nti balina okukimanya gavumenti yeeyo eriko. Ekyo baba tebaagala kukikkiriza bajja kukinnyonnyoka. Okulemererwa kwa UFM okubeera nga bawamba obuyinza abantu baakiteeka kukubeera nti baali baateekawo amateeka manafu mu kufuna abalwanyi, nga kw'otadde abantu ab'enjawulo be baali badde beetaaga. Era nga kigambibwa nti n'obukulembeze bwa UFM bwali tebuteekeddwateekeddwa bulungi. Abamu ku baaliko bammemba b'ekibiina kino nga Charles Bwenje ssaako n'abalala baategeeza nti Kayira yali yabasuula ebbali ekintu ekyaleetera okubanga boonoona ebiseera byabwe. Era ng'ekibinja kino kyasingaka kwesigama ku buyambi obwavanga ebweru w'eggwanga. Wabula nga kigambibwa nti bano amaanyi gaayongera okubakendeera mu February 1982 bwe baalumba barracks y'okulubiri ebimu ku byokulwanyisa byabwe ne biwambibwa. Ate olwo ebirala bakwata mundu abaali bakulembeddwa Museveni nabo ne babiwamba. Era nga kigambibwa nti mwaka gwe gumu ogw'82 mwezi gwali gwa Septemba, omukulembeze w'ekibiina kino Kayira yakisuulirira ekyaleetera amagye ga gavumenti okubeera nga bakwata abamu ku balwanyi ne babasimba mu maaso g'amawulire. Bino byaleetera okubeera nga abalwanyi mu kibiina kino abamu baddukamu, abamu ne bagenda ne beegatta ku kibiina kya Museveni ate abalala ne batondawo Fedemu. Wabula nga kigambibwa nti abaali basigaddewo ne Kayira beegatta ku gavumenti ya Tito Okello Lutwe bwe yali ng'amaze okuwamba Milton Obote, n'akoowoola ebibinja ebirala ebyali biyeekera gavumenti okubeera nga bamwegattako batambulire wamu. Ekibinja ekirala ky'ekibinja kya Uganda National Rescue Front oba UNRF. Muno mwavaamu ebiwayi bibiri ng'era byonna bisibuka mu West Nile mu ggwanga lino erya Uganda. Ekiwayi ekyasooka ekya Uganda National Rescue Front kyali kimanyikiddwa nga National Salvation Front, nga kino kyalimu bannayuganda abava mu West Nile abaali baddukidde mu Sudan oluvannyuma lwa gavumenti ya Idi Amin okubeera nti yali emaamuddwako mu 1979. Bano baalayira okulwanyisa gavumenti ya musajja mukulu Milton Obote II, era nga baali bakulemberwa musajja mukulu Moses Ali eyali abaddeko minisita w'ebyensimbi mu gavumenti ya Idi Amin. Era nga kigambibwa nti Moses Ali A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi w'edduwa ntereeza ensonga z'amaka, ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu tawuni ku siteegi osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula.
Gwewe na alie wala oyinzo kuita kumukutu gwa fugwa WhatsApp kulaini yeyo ya MTN obudebo na mbeerako. Iranga chigambi wanti Moses Ali yali aina abantu abamanyi mu government ya Sudan abali bamuteeka mu sente. Wabula bano bafuna muko okusoomoozebwa musajja mukulu Milton Obote we yabateeka kakazitaka amanyi. Ne batuuka n'okufuna enjawukana mu balwanyi baabwe bennyini abali mu kibinja kino. Kigambibwa nti waliwo akabonda akali kakulembeddwa Kano Idi Hassan akagenda mu kitundu kye kya West Nile ne kefula nti bamagye ga Idi Amin ne baleetera ekibiina kino ekya UNRF okubeera nga kifuna enjawukana. Kano Hassan yafuna omukisa nga Brigade ya Moses Ali agenze Pakistan n'ababuulira enjiri ye mu kitundu ekyo. Abamu ne batuuka n'okuleeta ekiteeso nga bagamba nti Jeno Moses Ali asanidde okubeera ng'akyusibwa. Obukulembeze buteekebweko musajja mukulu Mondo. Obulanga Mondo no kigambibwa ekifo kino yakigaana. Tubano baali baagala bafuna omukulembeze ow'ebyobufuzi nga muntu wa bulijjo. Asobole okubeera ng'agatta abantu b'omu kitundu ekyo abaali abalwanyisako n'abaali abantu ba bulijjo. Mwezi gwa December 1982, Obote ono lwe yateera akazitaaka amaanyi ku basajja bano aba Moses Ali bwe yakola ekikwekweto kye yatuma Christmas Offensive ekyaleetera bakwata mundu bano aba UNRF okubeera nga basindiikirizibwa ne bagenda ku nsalo ya Sudan era nga kyaleetera abantu bangi nnyo mu West Nile okubeera nga basenguka. Nti okusoomoozebwa okulala akabondo ka Moses Ali kwe kaasanga kwe kuba nti bano baali bakaka abantu okubeera nga basasula omusolo kyokka nga tebakikkiririzaamu. Wabula era Moses Ali yawulira omulanga gwa Titookero ogw'okkoola abaali balwanyisa gavumenti y'Obote okubeera nga bakolera wamu. Ono yamuyigattako ne bakolera wamu era nga kigambibwa mu kaseera ba NRI bwe baali nga bali mu kulumba Kampala. Basajja ba Moses Ali bano be baali mu Katonga ng'era bamulemesezza n'okuyitawo. Nti wabula ye musajja mukulu Museveni kye yakola yaddukirwa omugenzi Kano Muammar Gaddafi n'amutegeeza nti endagaano yakolebwa mu biwayi byonna ebyali birwanyisa gavumenti y'Obote. Bategeeza nti tebalina kwerwanyisa kyokka Moses Ali amulemesezza okubeera ng'ayingira Kampala. Awo musajja mukulu Kano Muammar Gaddafi yayita Moses Ali n'amutegeeza nti alina okubeera ng'atuukiriza endagaano eyakolebwa. Kye kyaleetera musajja mukulu ono Moses Ali okubeera ng'ayita basajja be okuva e Katonga ne baddayo mu kitundu kya West Nile. Bw'atyo Museveni ne basajja be ne basala Katonga. Era olwo NRI bwe yatwala obuyinza, abalwanyi ba Moses Ali abaali basuba mu 10 beegatta ku ba Museveni. Bakola endagaano y'okubeera nga bakolera wamu era ng'okuva olwo Moses Ali azaaweebwa ebifo eby'enjawulo mu gavumenti ya musajja mukulu ono omuli okubeera minisita w'ebyobulambuzi, ow'abavubuka, obuwangwa ssaako n'ebyemizannyo. Wabula mu April wa 1999 Moses Ali ono yakwatibwa nga kigambibwa nti baali bamuteebereza okuba nti yaddamu okuteekateeka abalwanyi okubeera nga bayeekera gavumenti ya musajja mukulu Museveni. Ono bwe yakwatibwa yaggulwako emisango gy'okulya mu nsi olukwe ne bamusiba paka mu June wa 1992. Wabula nga bwe yateebwa baddamu ne bamulonda ku kifo ky'obwa minisita w'ensonga z'omunda, minisita w'ensonga z'ebigwa bitalaze ssaako n'okubeera deputy prime minister. Kyokka mu mwaka gwa 12 mu mwezi gwali gwa Septemba, Moses Ali ono yavaayo n'ategeeza paalamenti nga bwe waliwo endagaano gye yakola ne President Museveni gy'agaanye okutuukiriza. Ono yategeeza nti mu ndagaano gye baakola, President yali alina okumulinnyisa rank okuva ku Brigade y'okutuuka ku Jeno. Era bw'atyo n'ategeeza paalamenti nti endagaano eno teyali mu buwandiike, wabula yali wakati we ssaako ne musajja mukulu Museveni. Ono yategeeza nti endagaano eno baagikola mu bunnambiro nga NRI yaakatwala obuyinza, wabula abadde awandiikira ng'omukulu amabaluwa okubeera ng'atuukiriza ekyo kye baateesaako naye nga takikola. Era ono yategeeza nti mu West Nile bw'omuyita erya Brigade olumya abantu bangi nnyo. Era ono n'ategeeza paalamenti nti ayagala bw'atuukira okunnyuka annyuke nga yejje n'omujjuvu. Wabula mu 2012 musajja mukulu ono ranka y'obwajjeno baagimuwa. Ate ekibinja ekyokubiri ekya UNRF kye kya Uganda National Rescue Front 2 nga kino kye kyalimu abo abaali tebakkiriziganya na ndagaano Moses Ali gye yakola na gavumenti ya Museveni. Era nga bano baasinganga kukolera mirimu gyabwe mu kitundu ekya Aringa mu disitulikiti eya Arua, wabula nga baali balina enkambi mu Southern Sudan. Bano baali baweebwa obuyambi gavumenti ya Sudan
Obulanga ne government ya Sudan yali yesasuza government ya Uganda eyali eri mu kuwobu yambi abakwata mundu aba Sudan People's Liberation Army. Wabula mwaka gwa 2022 mwezi gwali gwa kuna, Meja Jeno Ali Bamuze yategeza ng'ebyokulwanyisa government wabi umude. Era n'akoma mu Uganda n'abalwanyi be abali bawalira ddala 1,305. Bamuze ono yali alina enkambi mu kitundu kya Rojo mu Sudan. Wabula ng'okulangirira nti ebyokulwanyisa gavumenti abiwummuza yakukolera mu kitundu kya Yumbe. Oluvannyuma lw'okwogereziganya ne Lieutenant General Kalibu Akandwana oba muyite Salim Sale, ng'ono yali akiikiridde gavumenti. Kyategerekeka nti okwogereziganya wakati wa UNRF2 saako ne gavumenti kwali kwatandika mu 1998, era nga gavumenti yali eyagala bano bakomewo wano mu ggwanga. Okwogereziganya kuno kwali kuli wakati wa ofiisi ya Pulezidenti saako n'akakiiko ak'eddembe akaali kateereddwawo akaali nga Obongi Peace Initiative akaali kakulemberwa Kanuna Suluhiza Kuru. Bamuze bwe yali ng'ayogerako eri abakulembeze mu kitundu ekyo saako n'abamagye abaaliwo, yali ayambadde ebyambalo by'amagye ng'ataddemu ne gambuutusi n'ategeeza nti ebyokulwanyisa gavumenti takyabyetaaga bitadde ku mabbali. Era n'ategeeza nti oyo yenna ayagala okumutta amutte, naye yasazeewo akomyewo wakaawe. Era wano yagattako nti abantu tebasaanidde kubeera nga bakkiririza ne mu ŋŋambo. Ono yategeeza nga bwe yakomyewo yenna ssaako n'abalwanyi be bonna nga kw'otadde n'ebyokulwanyisa. Wabula ono yagaana okukozesa ekigambo salenda oba okuwanika ng'agamba nti olwo olulimi lukyamu nnyo era yeetawanise, wabula ebyokulwanyisa by'atadde ku mabbali asobole okwogereziganya ne gavumenti okuzzaawo emirembe. Bamuze ono yategeeza nga Sale bwe yali mukwano gwe era nga ye yasinga okumwogereza okubeera ng'ava mu nsiko. Era mukadde ako Sale n'atendereza nnyo omutonzi olw'okubeera nga Bamuze ono akkiriza okomawo e Uganda. Sale yategeeza nga Museveni bwamutisse ebbaluwa agiwe Bamuze era nga kye kimu bamutumye ebbaluwa okuva ewa Bamuze agizeeyo mu State House e Kampala. Bamuze yali ne bakomanda be okwali Lieutenant Kano Ali Yusufu Lubega, Meja Adadai, tikako politiko komisa we Moha Achikule ne Amisa Akwiku nga yuno yali Secretary General. Era mu Desembanga na kuzumeza 2022 UNRF2 yakola endagaano ne gavumenti, ng'endagaano eno baagituuma Yumbe Peace Agreement nga yakolebwa mu kitundu ekya Yumbe. Obumu ku bukwakulizo obwali mu ndagaano eno bano okubeera nga bakolagana, omwali ne Bamuze okubeera nga yasaba ssente bye tugenda okulaba mu kitundu kyaffe ekiddako.